Yoweri Museveni akayukidde abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo mu gavumenti gy'akulembera olw'okulyanga enguzi ne bataweereza abantu ababalonza ekitattanye obuweereza bwa gavumenti n'erinnya ly'ekibiina ky'NRM ekiri mu buyinza. Abadde ayogerako eri ababaka abalonde mu lukiiko lw'eggwanga olukulu abatudde ku bbanguliro ly'ebyobufuzi ekyankwanzi mu lusiika lwabwe, Pulezidenti Museveni n'agamba nti ku mulundi guno si waakulya bigambo bye waakumeggana n'abalyake. Alabudde abakulembeze kujaajaamya ensimbi nga bazimalira mu ngendo ezitabayamba ne balimu okuweereza ababalonda, n'agamba nti kireetedde obuweereza okuzingama mu bitundu eyo, kyokka nga bino byonna gye biggwera NRM yeenenyezebwa. Sometimes I don't want to embarrass my NRM members, but this time we shall fight. So I hint, I talk, hoping that they will understand. But they don't, and they end up involving all of us in mistakes. It is not correct to squander the scarce resources of the country, traveling. Our late comrade Magufuli, who died recently, he fought this traveling outside. Tanzanian officials traveling outside and saved quite a bit of money which he used to do other things. So please, this time, when I was campaigning, I saw many of the young people, and I was very, very happy to see so many young people. So therefore, this time, don't misuse your chance. Museveni agambye nti akyasobedde olw'enteekateeka y'abannabasome eyagunjibwawo okusomesa abaana b'eggwanga etaataganyizibwa buli lukya, ng'eno etawaanyizibwa baayisa abakulu b'amasomero abasolooza ensimbi ku bayizi ne zituuka kukwaleetera okuwanduka mu masomero, olwo ne bafuukira eggwanga ekizibu. NRM introduced UPE 1996, but your people have made it fail. We spend money UPE, but the head teachers are still charging money. Now, because the headmasters are still charging money, they refuse to implement UPE. Because of that, many children drop out of school. So it is that group of school dropouts that has built up in numbers, and now you get this problem of the youth. It was created by the leaders. That problem of the youth was created by the leaders. Because they refused to implement free education. Because me, I wanted free education. They have made it impossible. The head teachers, they refuse. And you, the leaders, you allow them. Because you don't want to antagonize them. Minisitule y'ebyenjigiriza n'emizannyo erumiriza poliisi nze teyambye minisitule eno okulwanyisa abasomesa ab'empewo abayingizibwa ku lukalala lw'okusasulira abasomesa ba gavumenti, bw'etyo ssente w'omusolo n'efa nga ttonge. Omuteesiteesi omukulu minisitule y'ebyenjigiriza n'emizannyo Alex Kakooza agambye nti ensonga eyo minisitule zeegyemulugunyaako ku poliisi, naye ate ekyewunyisa abantu abakwatibwa oluusi bayimbulwa. Sabiti eno akakiiko akavunaanyizibwa kuwandiisa abasomesa mu masomero ga gavumenti aka Education Services Commission bwe kaali kagenze mu paalamenti eri akakiiko akalondoola ebyenjigiriza, akulira akakiiko ako Reverend Professor Sam Luboga yategeeza nti buli mwaka eggwanga lifiirwa ensimbi eziri omubumbi musanvu n'omusobyo asasulwa abasomesa ab'empewo. We have, because this is an industry now, Mr. Chairman, people, there are people who are specialized in doing such things. Mr. Chairman, it just requires these people to know who signs these letters. I'm not defending anyone. Mr. Chairman, what we have done, actually that issue came up when I just reported the ministry, and I took it to CPS. I reported with the entire file, because they mentioned, that time they were not mentioning Sanya, they were mentioning a different officer in the Department of Government Secondary School. And when I called him, he said, PS, this matter was investigated long ago, we took it to CPS, and nothing, they would arrest these people, and they would come out. Sente wakachika ako Jacob Oplot, chokala budde Alex Akoza, ntialime kwe saba nsongeyo, no kujija ministro ye, na agama atibonga wakachika wabali na maulidenti, abamu kubakozi ministro benjigiriza, bebakulo obufero. Joseph Gonza agasewungu mbaka wakalungu westi, nga na yatu lakachika ako, abakulu, agambye nti ministro benjigiriza ne mizanyo na avaka kachiko kano, nti alina abakozi mu disitulikiti baamanyi nti bafuna ensimbi zino nga beewandiisa ng'abasomesa era alina ATM zibakozesa okugyayo ssente ezo. Kakooza mu kwanukula asabye akakiiko ako kakole kanoonyereze ekimala ku nsonga eyo. Poliisi eyiriddwa mu bungi mu bitundu by'e Kamwokya ku njegwego za Kampala
Okwanganga abachala abadde beekalakaasa nga balaga obutali bumativu olw'abantu abazze bawubuzibwawo abakuumaddembe nga baagala gavumenti ebayimbule. Abakyala bano abadde beesibye eggomasi nga boolika nti bannakazadde baggwanga babadde bakutte ebipande bibanja gavumenti okuyimbula abaana baabwe bonna abazze bakwatibwa era babadde basimbirwa kasota nga boolekera ku paalamenti okwekubirira enduulu. Abakyala bano bagamba nti embeera bayinze batuuse okugoba mu njumu babeera n'abaana baabwe abaali bawalabirira okuva lwe baakwatibwa nga ne kye baliisa abaana tebakirina. Okwekalakaasa kuno okujjidde mu kiseera nga gavumenti kyejja eyanjulire ekitebe ky'amawanga amagatte alipoota muyeganidde ebyokuwamba abantu. Buli muntu alina eddembe okufuna ekiwandiiko kyonna ekiri mu mikono gya gavumenti nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Ssemateeka wa Uganda mu nnyingo ya 4 awa eddembe omuntu yenna kufuna oba bubeera bujulizi oba mpapula oba biwandiiko byonna ebiri mu mikono gya gavumenti. Era bw'abeera nga gavumenti egaanye, oli wa ddembe okugenda mu kkooti n'ofuna ekiragiro ekiragira gavumenti ekuwe ebiwandiiko byonna by'olowooza nti gavumenti ebikukulidde. Wadde nga gavumenti weebwa omukisa nti senga ebiwandiiko ebyo biba bitaataganya ebyokwerinda by'eggwanga esobola obutabiwaayo, naye nga gavumenti erina kakasa kkooti nti ebiwandiiko ebyo bw'ebiwa omuntu oyo bijja kutaataganya okwerinda kw'eggwanga. Omukulu w'ekika ky'emmamba Omutaka Gabunga Mbiruzi kw'abuuliridde bannaddiini mu Eklezia okutambulira mu kkubo eryabadde Ssaabasumba w'essazekkubo erya Kampala omugenzi Dr. Cyprian Kitolwanga nga batwala mu maaso emirimu gy'abadde akolera Eklezia n'ekika kye ky'emmamba. Omutaka Gabunga bino abyogeredde mu Lutikko e Lubaga nga yeetabye mu mmisa ey'okusabira eyali Ssaabasumba Kitolwanga n'ategeeza nti emirimu mingi ddala muzzukube Lwanga gy'akubadde akolera ekika kye n'Eklezia okutwaliramu naddala ng'atambulira mu nnono n'obuwangwa. Neebaza Katonda atugumye bannaddiini, njagala babeere n'omutima muki ogumu. Omukululo gw'abajaleseewo tebaggwamu maanyi, kubeere omuntu ki ate tusigale ng'eddiini yaffe tugikola ki? Tujagala kubanga ye abadde tasosola. Nze abadde mukulu we era ne bwe mbadde mmusanga ng'alina gy'abadde alaga nga mpa obudde bwange ne twogera bye tukoze ekyo. Ba ye muntu abadde agatta Obuganda bwonna, koobe Mucyoli, koobe Mulamu, koobe Musoga, yatukoledde bibadde bingi nnyo. Naye nsaba tuleme mwerabira, tusabire Obwakabaka bubeerewo naffe twekuume ffenna. Ate mulina okumanya kino obulwadde bwa siriimu gye buli, abaana baffe tubakuume bulungi baleme kwejajabya. Omuwandiisi w'ekika ky'emmamba era ewesiga bukulu bw'awadda Andrew Benon Kibuuka agambye nti omugenzi aliko enteekateeka ezikulaakulanya ekika kye zaalese nga tezinnaggwa nga mu kiseera kino zikyawagamidde. Ku lwabo oluganda lwe yali Ssaabasumba Rose Namutebi agambye nti Dr. Cyprian Kitolwanga abadde wa kisa nnyo era eri abalina n'abatalina n'asaba byonna by'abadde akola byongeremu amaanyi. Ssaabasumba ayigiriza nnyo abatali kutya. Tweyanza Omukama Katonda eyatuwa ekitabo kya Ssaabasumba Dr. Cyprian Kitolwanga. Mukama yeerekedde nnyo mu ye, ekisa kye akiraze nnyo bulamu bwe ate ne mukufa kwe. Twongere n'omusabira awummule mirembe, ayongere okunyinyika mu nnyanja y'obusaasi bwe, asobole okutuuka mu Bwakabaka obumu ate ng'atuuse naffe atusabire tusobole okukola ebyo byetusaanira nga tukyali ku nsi. Omukulu gwaleseewo guleme kuzibikira, wabula tukweyongere maanyi amaanyi mu Katonda, tugumize okukkiriza kwaffe, tuweze obwesigwe bwaffe mu Kristo Yesu. Kubanga nga batuli abakkiriza tusuubira nti wadde agenze mu mirimu tukyamulaba ne mwoyo mulamu. Akuuma entebe ya Ssaabasumba w'essazekkubo erya Kampala Monsignor Charles Kasifante nga abadde ayambibwako Chancellor w'essazekkubo erya Kampala the Reverend Father Dr. Pius Male akubiriza abakkiriza okunywerera Katonda waabwe awatali kutya mu ngeri yemu n'abasaba okubaako ne kye bakoppa ku mugenzi.
sabasumba ingilisanyo hawatali kutia oba ukutira kuliso tujirie Kristu umakama atuyambe tuleme kutia sabasumba abadeye janjaba lembele ino ya mtu nyaseko ojie uminya abadeye ingilisanyo okweke besa ukulama abasawo era ye abade achukoda ukulama kwa fe tukulabirire era tufeyo mbira zomulamu wa fe nafu tusambule katika nti tunye kila ukulabine kila mchino katonda kiatua nafu tubeba yonjo tuwefeko tuwela bilide nembira za fe tuzila bilide ukulamu kuchibuke mbira echuke omutendesi wa Uganda Revenue Authority club yompida umulangira Sam Simbwa alonde duango omutendesi asinze banno okutendeka akapiira omwezi oguwedde ogwokusatu mu liigi y'abinywera ya Uganda Premier League. Simbwa okutuuka ku buwanguzi obwo yayambye URA okuwangula emipiira gyonna etaano gye yazannya omwezi ogwo n'ekuŋŋaanyamu obubonero 15. Ono okutuuka ku buwanguzi amezze banne okubadde Abe Kikomeko wa Busoga United ne Waswa Bosa wa Express mukwano gw'abangi. Mungiri emu mutebi wa KCC Sadat Anaku alondeddwa ng'omuzannyi asinze okuteeba goolo. Era ono engule ye agiwaddeyo eri yali omutendesi we Mike Mutebi ng'amusiima ebirungi byakoledde kilaabu yaabwe. Sadat Anaku amezze banne okubadde Steven Mukwara wa URA ne Shaka Sozi wa Busoga United. Sam Simbwa ne Sadat Anaku bonna baweredde engule n'ensimbi akadde kamu buli omu.